Kale tusembere tusome muterere bulungi abalasoma tulenga bulijjo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Wiishe wedde twalabye Allah subhanahu wa ta'ala ng'atadde essira mu kutulaga obukulu bw'ekitabo kye ekya Quran, era n'atulaga nti ne bwe tunaaba nga tugezezzaako okukola ekisoboka tetusobola kubeera nga tukiwangula. Aya yana mulimu n'agamba nti wa innahu, mazima ddala ekitabo ekyo la kitaabun, mukataliiko kubuusabuusa, kitabo azizun, ekirimu omuzinzi. Okirora omuzinzi okutegeera kigambo kya Luwarabu, azizun kirimu omuki muzinzi, tosobola kukyerijjako n'okiwangula. Tulaba nti mu maaso gaakyo ne bw'okibikkula gy'olaga ne gy'ova temuliimu nsobi. Buli kirimu ge mazima agannama ddala, omuntu gw'osaanye okubeera nti weekwatako. Mbadde nzijja wano ne wabaawo omuntu omu n'abaako akantu kaŋŋambye nti kabadde ku mawulire naye nze sikawulire, nti bannasayansi bannabwengula balina amawulire ge batuwadde nti ng'ennaku z'omwezi 16 wajja kubaawo ki kikulu temuwulira amawulire mulinga nze. Asawo bagambye eki sitegedde oba kituufu oba si kituufu, ne ŋŋamba ajja kukibuuza abasomi oba nabo bakiwulidde nti waliwo mu bwengula oba planets oba munyenyi oba kiki ezafunye accident ezitomeregana, omukka gujja kutuuka ku nsi yaffe wano ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi guno. Omukka ogwo gujja kukwata ensi yonna. Obudde buyinza obutakya kubanga gujja kubeerawo kiro okumala ennaku ezo nga 15 nga tuli mu kiro, era ne babakubiriza mugule emmere mukisitowalingi. Mukiwuliddeko banebe olyanga ekibadde ku CBS, naye engeri gye kiri kikulu era bajja kuddamu bakirange, muwulize ku redio. Ekikka kijja kukwata shakiro okumala ebbanga eriyinza okuweza wiiki 2 ng'obudde tebukya. Naye ffe tetukyewuunya abalina Quran, tetusobola kukyewuunya. Singa kibeerawo oba tekibeerawo, ffe tukakasa nti era lumu kijja kubaawo, kubanga essula nnamba ekwatagana n'ekikka bagiyita surati Dukhan. Dukhan kitegeeza ki? Mukka. Aya nnyingi ezitulaga ti omukka gugenda kukwata ensi eyo, era alaamaati al-qiyama mulimu ad-Dukhan. Ffe tetuyinza kibeesinga ku basayansi, tetukiina okikkiriza kubanga Qur'an yakyogera, oba kizze kati oba kirijja, naye ffe tukikakasa nti kijja kulaki
waliwo aya enamba egamba yauma tashaqqaqu samaau bilghamami aya bwetu begamba shogoro wajja kubaawo olunaku eggulu zeeyase zikwate ekikka ekiringa ebire ezo si zammwe era zabannabwengula mwemumanyimu zino alfatiha ila hadarati almustafa ayatul kursi ezimala ebibamba ebizibu byammwe naye waliwo eziri scientific nga zitegerebwa bamanyi ki babwengula nti eggulu ero lumu idha samaun nfatarat nshaqqat tukakasa wajja kubayo olunaku eggulu zatike waidha alkawakibu intasharat munyonyi zisaasaane fetulina obukkiriza obwekika ekyo mu Quran kukibeera nga kikwataganye n'ekyawano alhamdulillah kibaire kikwataganye ffe tukakasa kigenda kubaawo yaumamma luli balumu katono mu aya wano surati Dukhan nga bwe mulaba ensi eyo noonese ng'abantu batandise okwogera nga si basiraamu nga boogera ebyekwananyiriza ku busiraamu waliwo kikiraga Allah subhanahu wa ta'ala agamba surati ad-Dukhan aya ya 10 fartaqib abantu yatika nnyo nabo bateekeko abiri batunuulize eriiso obaseeko abiri bassa akasiiso naye wajja kubaayo yauma wajja kubaayo olunaku olwo taati samaau bidukhani eggulu erigenda okubaleetera ki erikka ekkoomi bwabanga olisa kyesi musiraamu n'atandika okulowooza ku kiyitibwa ekkoomi fetukiina mu Quran nti wajja kubaawo ekikka naye nga situmanyi kiva ku ki Allah yasinga okumanya kiri kyakiwandiise mu Quran wajja kubaawo olunaku mwabajeemu mujeeme abenda mwende abakuba endongo muzikube naye wajja kubaawo olunaku bemulikesa nga mubadde mugenda mu kidduruza mubadde mugenda ku nkuuka Allah abaleetere kyembadde mutasuubula kijja kujja mubwengula mulabe nga ekkoomi likudde Allah agamba nti mubiin ligenda kubeera lirikkiriya nga omuto n'omukadde mwenna muliraba bidukhanin mubiin yaksha nnaasa ligenda kubuutikira abantu oba ku ssaawa ezi baliba bakozesa tooki nga zisola zizikidde kuba enjuba eri baterabika ligenda kubikka abantu hatha adhabun alim naye ekyo kigenda kuba kibonerezo kya bulumi kati oli bwakugamba nti mugule emmere mugitereke toseka nnyo tetumukakasa tetumulimbisa bwina akugambye wajja kubawo olunaku obwengula bukwate ekkoomi ate libikka abantu walinza okwesanga nga tosobola kulaba naakuliranye naye nga ate buli muntu agenda dikakasa nti eno si yembeera ya bulijjo sigamba nti kituufu kyeyayogedde naye ekituufu kigenda kubeerayo olunaku lwonna Allah atugambye naye nga kigenda kuba kibonerezo naye sikakasa nti babonereza abakozi b'ebirungi n'agamba abantu balituuka ekiseera ng'embeera ebanyigirizza ne bagamba rabbana mukama waffe ikshif anna al'adhaaba tukusaba tujjeeko ekibonerezo kyotutaddemu inna muminuun
okuva leero tukakasizza tuli bakkiriza tukumatidde. Allah agamba nti anna lahum dhikra, kuli bagasa ki ku ssaawa eyo okwebuulirira nga mmaze okutabuka. wakad jaahum rasulun mubin, nga nabaleetera naki omutume ow'olwatu n'abannyonnyola. omubaka yayogera ku kigambo mu bigambo bye nti wajja kujjayo omukka, naye tegugenda kuyisa bubi nnyo bakkiriza, wabula abatakkiriza gugenda kubayisa bubi nga kibonerezo batuuke okulaajana nti naffe tufuusa abakkiriza. naye embeera etunyigiriza. yabaleetera omubaka thumma tawallaw anhu, oluvannyuma ne bamusuula muguluka ne batatambula naye. waqaalu muallamu majnun, ne bagamba omusajja oyo waliwo abamusomesa naye ate ekyomukisa omubi gwe basomesa mulabu. kituufu muallam waliwo amusomesa. ani amusomesa? allamahu shadidu alquwa dhu mirratin, yali ani amusomesa? Allah jalla jalaluhu. naye ekyomukisa omubi gwe basomesa mulalu. byebamusomesa si byatubuulira. omusomesa amusomesa bituufu kujja kusomera ate yabugamba nedda. Allah agambye nti inna kashifu ladhabi qalilan, tugenda kubajjako ekibonerezo ekyo akaseera katono. naye ekyomukisa omubi ekibonerezo ekyo wekirivaawo innakum aidun, ate tugenda kuddayo bukafiiri. ekitegeeza nti wagenda kujjawo ku akhiru zaman nga kabonero kakiyaamu, ate wajja kujjawo omukka ogutali guli. Allah bwalijjawo alabe kimukkiriza ne mweteme engalike ndi mukkiriza muli bakkiriza. tugenda kukujjawo ekiseera ate ekiryo twewuyisa mugenda kuddayo mwedibagu. ebyo kambikomyawo kuba tetunnatuukayo. nkisomerwa kyo kyenawulidde naye saagala nnyo kisekerere obutuufu bwakyo oba bukyamu bwakyo. ekituufu kigenda kubeerayo olunaku lwonna. embeera egenda kubeerawo suratu dukhan. ngeno nonye ekigambo dukhan kitegeeza Allah bwatu bwatubuulidde. kitulina essuubi nti kiyinza okubaawo Allah nakijjawo ate abantu ne baddayo ne banywa omwenge ne badibaga ne benda ne bakola buli kye baagala nga bwe mumanyi bwe tubikola. nabaddeko ku mawulire ne mpulira nti ensi Malawi, Ghana oba ne Mali zaawera omwenge ogw'obuveera oluvannyuma lw'okulaba nti abantu b'ensi eyo abasinga obungi batabuse emitwe, abalala guboonoonye olw'okuba guli ku layisi, abalala gubasse baguwira ddala totale. naye ensula ndi mu Uganda kijja kubeerawo okusinziira abantu ennyonooneka gye boonooneseemu. abaana b'amasomero, abaana abato balanga akalango. nagamba nti batugamba Zakar Naik yali atusomesa ku mwenge naga yendwadde yokka ekyasinza okutta abantu nga gavumenti yagikkiriza okuwa omusolo omwenge. endwadde eri authorized, bagikkiriza okuwa omusolo ne bagiwa n'olukusa okulangibwa mu bantu, abantu ebattira eddala mu bungi. erangwa eweebwa amannya amalungi champion. oyinza okusobola champion nonywa champion, gwe champion anyweka. champion kitegeriza kya namaze oluzuku sheikh mumuzomi oluzuku. champion kitegeriza gwe muntu wa bulijjo omulimi pizza nti oyinza okumega ne champion. wallahi champion haqqan. osanga omusajja ng'anywedde akaveera ng'akamu championinga oluchampioninga lwetolabangako kamukuba ebigwo tojja mukuba nogamba nti kintu champion yandiko ebigwo. buulu kitegeeza ki? munyambe sazi mu luzungu ennume redi buulu ennume emyufu olojjabyeko nolaga nga omuntu ddala mu butuufu ameggana na nnume naye nga mazzi nga kyegamukoze
ennumi ekuba bigo ebigo bya fesa agigwira nga tafudde nayo amannya gennyini al ismu yadullu ala msa erinnya likulaga nti kyogenda okwetikka si muzannyo abantu bakunywa baseka ne kubatta amawanga agamu totale baguwera lwaki abaana abato bafa nnyo abakazi abaki tusaba ne mu Uganda baguwere naye nga bagujjako omusolo bagukkiriza okulangibwa waliyo tivi etalanga mwenge oba lediyo oba otwala lwamawulire ku nyumba bakubako ebifaananyi bakusiga kulangi ne bateekako ebifaananyi wonna bakulanga advertise naye nga ndwadde mu ndwadde ezikyasinza okutta abantu mu nsi yonna tebaza allah tefe abasiraamu eyatuwonya omwenge abasiraamu abanywa ku mwenge muwandike ku mikono abavubuka temuyinza kuŋŋa nti munywa naye alhamdulillah ekyo tukyebaliza allah abadde bakyanywa mukugwireko ddala mukunywa tubamanyi waliwo omusajja omu subhanallah mungu munene yali mutabuliigi mu mityana muno nga n'ekirivu kikomeeyo era kyamulwako ebbanga ddene naye kati yakimwako naye mba ndi wentudde omusiraamu omu najja naŋŋa nti seeka tuli ku kizibu omusajja oli omutabuliigi omumanyi wallahi nga mumanyi bulungi naŋŋamba tubeera naye ku kyalo naye anywa omwenge olunywa shadiidan mumutugambireko tuswale sijja kumwogera linnya olw'obukambwe bumwina naye olwokuba naffe twakulira mu batamiivu mungeri oba akunywedde eggulo nkuwulira twakulya ku kyalo nga enju y'abasiraamu kuliko emu nga wabadde olidde embizzi nenzanya naawe omupiira n'otuuya nange owulira nti walidde embizzi experience gye nali ngiinamu ne bwe wanywedde omwenge nkuwulira naye lumu mungu andeetera ekigezo nsala naye solatul maghrib nempulira enguuli twasalira wali neŋŋamba omwana oli kye yaŋŋamba kituufu mutabuliigi naye ekitefu kati yakijja ekyo tekyewuunyisa azaala ne mummwe be tutudde nawo wano mulimu abakolazi abanywa naye mulwanyise embeera y'okunywa omwenge etuveemu kyerina kalungi allah yagamba obubi obuli mu mwenge bungi nnyo okusinga obulungi obukalazi allah agambye bwati twakoma ku aya kumeka nzijukira 45 allah wayagambira nti audhu billahi min ashaitani rajim walakad ataina musa alkitaba mwoba mukyali ku olwo naye mujjukire nga abatanaba kubanga tubadde ku qur'ani allah jazayogerako mu aya ezikulembedde oba mukyali awo mujjukire nti si mmwe musoose okufuna ekitabo musa gye buvuddeko nazzi kuno twawa musa ekitabo kitabo kye kya musa munnange era obuzibu bwe bumu faktulifa fiihi ne bakifunamu obutakkanya baani abafuna obutakkanya mukyo abasiramu b'obudde obwo abamu ne bagamba musa mulalu abalala wakazoole abalala yandiba omutuufu abalala mutuufu abamu bakkiriza abamu baagala naye allah aga nti walaula kalimatun sabakat min rabbika singa tekyali kigambo kyange ekyali kyakulembera olubereberye nti sisobola kuzikiriza muntu ng'agyaliye tennatuuka lakudiya bainahum n'aliraza obulamuzi wakati waabwe ku ssaawa eno singa tekyali allah kubeera nti buli kintu kyekiteekako ennaku z'omwezi wajjiramu empala oyende ku malaaya gwe byalibadde biggwera naye akuleka n'ojambala n'oddayo eka
nolowooza nti takulabye omwegeko n'ogumalamu ndoddayo eka nolowooza nti takulabye lwakyaka senga nali sikoze kalenda nga buli mwoyo gulina obudde bwagwo nali nteekwa okulamulira awo wonjogedde kikyategeeza nti teweeribaala okujooga allah n'atakwatira mu mbeera ku ssaawa ezo mu mbeera eyo gy'oba olimu emujooga ne weeyongera kumujooga agambye kalenda yereese obuzi naye ate era obudde tebuli luddawa tebuli wala innahum yarawnahu aida baida abantu bangi balaba nti obudde buli wala wanaraahu qariba kati nga mwabavubuka mulabanga okulaba obayiza okugamba yagala wangala emyaka emeka nti 7 olabanga baidan naye allah agaa nti nzirabanga 7 kariba allah agambye nti wa innahum mazima abantu abo abajjirwa musa n'abaarabu ababafaanana gyetutumye muhammadi sallallahu alaihi wasallama lafi shakkin min murib balina okubuusabuusa munabbi n'ekitabo kye tumuwadde nga balinamu obutali bumativu abamu si bamativu nange naawe mulimu obwongo bwaffe bwe busobola okukkiriza oluusi kati nga tusomye eggulu okubeera nti ligenda kubwatuka likole ekoomi ekikka olabanga kiri wala ate bwe bakyogera olwaleero bannasayansi owuliranga kipya n'okuseka n'oseka quran eri so scientific etubuulira ebiribeerawo emyaka oba wa sayansi ebudde abuteebye oba tabuteebye ffe tugamba kijja kutuuka allah tayinza kutuliza watammat kalimatu rabbika sidqan wa adila la mubaddila kalimati bw'obudde bujja kutuuka oba wa sayansi akirengedde kati oba ddi kijja kujja mulimu ebintu ebitakkiriza naye nga wallahi birina okubeerawo gamba mu bubonero bw'ekiyamba aya namba naye bw'oba tolinnya omuntu akakasa qur'ani nizo gibuusabuusa allah agamba nti aya gambira surat al-isra وإذا وقع القول عليه هي واو فإذا شيخ فإذا وإذا فإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون اسمعوا بيتاني كنا وبنفع الله gamba ekiyama bwe kiriba kigenda okutuuka mu bulimu kubonero obunene kuruju dabba min al-ard allah agenda kufulumya ensolo mu ttaka ensolo eyo eriba n'ebyamagero tukallimuhum ng'eyogera buli muntu n'olulimi lwe wasuzotya sewu gyetuli jeba how are you okay ennaku zino ne balina embuza gye babuuzaamu babuuzi hey bajatya hi ensi egenze ekulase abantu bakyalina budde how are you bambuddeko ne balekawo hayokka yu ne bagitemako nga hai baddamu batya babuzaali hai tu hai olulimi lwoke shortcut obudde tebukyamba hai tetwagambanga how are you morning but teacher baga morning sir how are you I'm all right. I'm all right. I'm present sir baita register I'm present sir lwetwagamba hai olulimi waffe lukadde wallahi nze aya yenneewuunyisa ey'okufuluma kw'ensolo nagisoma dda ne mu qur'ani mweri nzemali mugiruddeko allah agamba nti waidha wakaa alqawlu alaihim ekigambo bwe kiriba kibatuukidde ku nnyooge omuganda oba kitegeera nti ennamusa bweriba ebatuukidde ku nnyooge okuloli tusonyiwe tuli mu luganda ebigambo ebimu bijja kubuukako nti ennamusa bweriba ebatuukidde ku nnyooge
akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tugenda kufulumya ensolo naye ng'eva mu ttaka. Subhanallah, akantu ako kokka katunuulire, ensolo nga si nzaale, ensolo rabbaniya nga ne bw'ogikuba essasi tefa, kubanga abantu bagenda kunyiiga. Egenda kwogera naye butereevu, ogibuuze nti wamma ndi wamujjana, ekuweeka obujulizi nti jjamu oli wa muliro. Tokwata ejjambiya nginamusetuse ku nnyooka obudde enswa ekubye ennyonyi. Yagamba nti akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum, ng'ensolo eyogera n'abantu muntu ku muntu. Etuuka okuwa speech egambye nti ekizibu ekiri mu dduniya olwaleero anna nnaasa kaanu bi ayatina la yuqinun, abantu nze okujja sizze lwakweyagalira naye bansindise busindisi okujja okubabuulira ki ekigenda mu maaso, naye lwakubeera nti abantu we batuuse buli tteeka lya Allah tebakyalikakasa. Kyekindeese Allah andeese lwekyo kubakakasa nti mwava dda ku mulamwa abaliwo omulembe guno, era musaanidde to be destroyed. Ku ssaawa eyo tulyegomba okusaala kyesoloka eyogedde nze ngenze mu muzikiti. Allahu akbar, ako kabonero mu bubonero obunene obulijja Allah mu Qur'ani mwekiri. Eyo ensolo bw'oligiwulira ndyaga ndi kati eri Mmengo mu Lubiri, abaagala ogiraba mugende. Teweewuunyanga kyate kati abasayansi batugambye nti Allah akubuulira ebirijja oba birijja bukadde bwa myaka ffe tubikakasa. Allah agambye nti abantu ba Musa bafaanagana nammwe. Mu butuufu ekitabo kya Allah kye yabaleetera nammwe nga bwakibaleetedde, wa innahum lafi shakkin, abantu balinamu okubuusabuusa minhu mu nabbi waabwe oba mu kitabo ekyo muribe n'obutali bumatibu. Arraibu ne shakki bifaanagana, la raiba fihi la shakka fihi, naye ng'olulimi tuluzannya ne tukozesa ebigambo era nabyo bifaanagana. Obutali bumatibu n'okubuusabuusa bye bimu. Allah agambye nti mukyasaaga man amila salihan, omuntu alikola akalungi ne bamutirako katiike mu kisanja ky'emyaka 6 gy'amaze, falinafsihi, akalungi ako kagenda kugasa ki? Nafsi ye. Bwe kasookola ekirungi tekibagenda kiwa kusasula mulala. Ekyo kyokoze 10 kyowaddeyo ku lwa Allah, falinafsi, otoopinze eki ku mizaani yo. Waman asaa, omuntu yenna alyeyisanga bw'alabye, ye n'akola by'ayagala, ebyaffe n'abisuula ettale, fa alayha, yaligenda okubuuka n'akabalangulo. Wala taziru waziratun wizra, teri agenda kwetikka kibi kyo, ekibi kyogenda kyetikka wekka, si kitawe yagenda okyetikka. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Abavuka bambeeyibala nze taata yaligenda oddugwamu ate yamperera mu ddiini kasobeza emyaka 10 mu Uganda giba 18. Imam Shafi'i emyaka gy'obukulu yatugamba giba 15 mwe muli ba Shafi'i si bwe kiri, naye ate Imam Ahmad agamba 18 fi riwaya, kati bonna batuufu nti kasobeza 18 mu ggwanga lyaffe oli wa ddembe okusula gy'oyagala, oli wa ddembe okwambala nga bw'oyagala, taatawo takwinaako ki, oli wa ddembe okukuzaalamu nga bw'oyagala oba okuzaala nga bw'oyagala. N'omwenge bagamba ekirango kiri ku rediyo, omwenge tegunywebwa ate nabakola ki, kasobeza 18 oli wa ddembe okugusulamu, oli wa ddembe okunywa n'ogwa ku kkubo. Kati oba omwenge bakukkiriza okwenywera, ate gwe lwaki weekwasa kitabo olina emyaka 3
myaka 3 nti taata teyansomesa yalimanya n'owulira lumonde owe-18 buli kyokola kikyo ekirungi ekibi kikyo kibalibwa ku ggwe si ku kitaawo bwe baba tebakusomesa ddiini kasoweze 15 gyenoonyeze ye mawe olaba n'akakofu katuuka ekiseera kabadde kanoonyeza omwana waako ne kakola ki ne kamuwojja nente etuuka ekiseera neegobako ennyana ku bbeere lwaki mu myaka 3 olemedde ku kitaawo nente nekusinga amagezi oba enkoko kasoweza 18 taata yakulyaza nti yakusomesa alhamdulillah tandika okwenonyeza Qur'ani tandika okwenonyeza eswala gwe kasaba tandika okubala man amila salihan alikola ekirungi fali nafsihi omwoyo gwe gwe gufunamu waman asaa alikola ekibi fa alaiha yajja okwetikka ekkubuli si kitaawo si sengaawo Allah n'agamba wama rabbuka bidhallamin lilabid Allah wotagenda kulyaza amanya muddu kasaku obanga wakola wayogera kigambo la ilaha illa Allah tagenda kulyaza agambye nti wama rabbuka omulezi wo Allah tabangako bidhallamin agenda okulyaza amanya lilabid abaddu be wasala akabiriza Allah ezo zimubanje mugaini ayi Allah ndazisala sinziraba agazi sigenda kulyaza amanya sina kyensalo ani asala ku dhuha ruse sonye zinzo kukwara nawe no wanika ngati ya sheikh tugendo kurango da yaqinan asara salatu dhuha zi waro sahabi atugamba nabbi awswani khalili mukwano gwange yannamira munywanyi mu bintu bisatu mu bimu ku byo yannamira rak'atayi dhuha msalenga ulira akabiri za dhuha saba Allah tugonde tikananga kusirabu kukazi iliyajjo kufanga tajisadde miaka nkaaga nga tagisadde eryajja okufa emyaka nkaaga nga tasibye ku mmanda eryajja okufa nga myaka nkaaga tasibye ku lwakuna eryajja okufa myaka nkaaga nga tasibye ku sita eryajja okufa nga myaka nkaaga ne Ramadhan tagisibye bayinza okusasulibwa ki ekimu agambye wama rabbuka bidhallamin lilabid mwenna mugenda eri Allah naye temujja kusangayo buli az'amaanyi eri baddu be n'akamu akoze akalungi kake faman yamal mithqala dharratin khairan yara alikola akalungi kakenkana empeke yakalo yara bajja kukamula waman yamal mithqala dharratin sharran yara n'omuntu alikola ekibi nga kyenkana empeke yakalo tujja kikulaga kondomu n'empeke yakalo kyekisinga obuzibu zibalize wakakozesa Allah mugaye nti kondomu nakozesa 2 naye wano ndaba 3 sizze kitya waliwo ebintu okudda mu bibala yawma taati kullu nafsin tujadil an nafsiha buli mwoyo gugenda kujjanga gwerwanako obuwaawo kitaawo yerwanako obubwe maama wo yerwanako obubwe bannyoko buli omu yerwanako obubwe yawma yafirru lmaru min akhihi wa ummihi nga bwe bigenda kikulli imri'in minhum yawmaidhin sha'anu buli muntu agenda kuba bize ng'ali ku bimukwatako byo kati obumanyi nti bikukwatako lwaki tokolamu subhanallah nzi wano mbeewunyamula okusala ne mudduka oyo assalamu alaikum warahmatullah salama ne bano bahaji Ishaaka nabo mwabawabya edda babeeranga n'obulaadi bwabwe mwabo basuuza kati naye bwamala ng'abivaako kwata buliika ffenna nabo bawululanga buwulule ekigambo kyoyogedde subhanallah alhamdulillah allahu akbar ebigambo ebyo origino yaabyo yali complaint y'abaafu naga ya rasulullah bagagga dhahaba ahli dusur bilfujur abagagga batulese basaddaaka fuli tusaddaaka nabbi n'anoonyawo omuwaatu oguyinza okuvuganya abagagga nebagamba mmwe mukole bwe muti n'abazigira nti bwe mumala eswala buli swala eggwa kuba abagagga basaddaaka buli swala alladhina yuqimuna salah wa mimma razaqnahum mwe temwinawe mutoola basajja batu nti kambawe
olumala okusaala subhanallah 33 alhamdulillah 33 allahu akbar 33 ekyo gyemmeka gemanya gani edda ku twalinga abato nga baseka batu batugamba nti mu kibatu muno bwokeberamu mulimu enamba yiyo bagiyita 81 mulimu mu kibatu ekirala mulimu 18 kyekyenda yasmaullah sikunenya waliwo bamalayika baba design nga sinnamungazi bakudesigninga gwe tunule mula aji akoli otya kyenda mwendo ogiyina kitumanyi ayiyo ngirabye mwe eyo number plate yo mu kibatu ekimu mulimu 18 ekimu mulimu 81 asmaullah alhusna tisawatisa n'emirundi gye bakukubiriza gyegiyo naye allahu alam allah agambye atya tocomplaining enamba bwe basi nnungi abakola ku ati wo bayinza okubanga bagiramu ayiddako eri gambye atya ilaihi yuraddu ilmu saa ewa allah yezzibwa okumanya essaawa saawa ki ekiyama si kyokka n'ekiyama kino ekito ani amanyi lwanaava allah ilaihi ewa allah yuraddu ilmu saa okumanya essaawa bwe tusimbula ddi ebyo bitwabizza eri ani allah abitegeera naye nze naawe tuliza bitegeera osuubira mukadde kukola ki kufwa ate omukadde nakola ki bwobadde ojjanjaba ilaihi ewa allah gyetuza tebayita saawa essaawa yaffe allah fetuliwo okutaayaaya teri amanyi budde bwe naye allah alyokanga n'atukweka obudde bannange mulaba mutya wali oyagala nnyo kumanya olunaku lwolomba la ilaha nkakasa ayinza okuba teyali basi kubanga ng'omanyi nti ogenda ku mmande n'ekyemisana kikulema nga banno bakusiiba nti obatulabira gundi oba omulabyeko n'agali okusitula ekipi kyennyama gayinza okukola naye raba omuntu wabeera ku mbaga ng'ate agenda kufa ku isu amusanyuka allah alyokanga n'atukweka okufa ate n'essaawa y'ekiyama yasalunaka ayana Musa bakubuuza allah kitaddi ekiyama kijja ddi baagala okimanyi wano baakirangako kigenda kubeerawo mu gwenkumi mmeka bannasayansi balina obugodo mu gwenkumi bbiri naye 12 mwemeka teyateekako mwemeka 12 kiwanvu 12 eggwako nga 13 etandise nze mu ndowooza yange bwe nandigambye kijja kubeerawo mu 12 tukyakirimu si bwe kiri 12 okukakasa nti aweddeko 13 aba akoze nti abapasita boogera buli tebasanze atulaba kati mulimu ne bannabbi omwogezi owa Vatican ogerera papa yagambye emabegaawo nti yesu bamulinze tadda atubadde emikolo gye bali bakola okumulinda okudda gwe bagali takomyawo kati buli omu asinze kusinza abatakoma waanikeeyo buli omu yekola ebintu bekalakasiza gabamere gaali oba yesu yaganya okudda buli omu bamutadde abo bo ebyabwe tebyewuunyisa ilaihi yuraddu ilmu saa eri allah buli ayagala okumanya essaawa ye tatawaana agizze waani ayagala okumanya essaawa y'ekiyama teyeebonyabonya ebyo allah yabyesigaza okumanya essaawa yaddi eyo teri azimanyi kiri mu kumanya kwa allah n'agamba wama takhruju min thamaratin tewaliyo bibala bye mulaba bikuuma
min akmamiha mu ngo zaabyo engo kitegerekeka engo mulimu babya batamanyi Luganda kyekiwummumpu kino ekisooka okujja ekigenda okuvaamu ki ettooke omusooli era bwe kibeera nga kikiraba ekikka wansi kasooli ali akmwa ebibik tewali kifuma manyi Abaganda nabo balina ebigambo byabwe era omuntu atamanyi Luganda tulabye nnyo abantu okutujjako ennimi zaffe tetujja kutegeera biwandiiko nga bino kubanga abaana baffe tebayize eki lulimi lwabwe nina kakiripu kamu bakansindikira ennaku ezo omwana yakulira Bulaaya kati bw'atuuka kuno ne bamugamba muwala bamanyamanyamu olulimi olutonotono Oluganda era bwe baba bajja eno babasomesaamu bwe tutuuka tujja kubuuza abantu bamugamba ono kojjaawo mubuuzeeko taata we yamugamba namugamba era dde kojja naye ng'akyogera mu Luzungu Luganda Luzungu ono sengaawo mubuuzeeko nagamba era dde senga ekyo kyamanyiyo ne bamugamba ono nnyoko nagamba era dde nnyoko bambi ye yakikwata bukwasi Allah kati oyo era dde nnyoko Qur'ani alitegeera atya Oluganda oyo olulimi lwaffe kasita omuntu akugjaku olulimi abaakuse simanyi lwaki olulimi Oluganda tebatandikirawo tusomesa kuva wansi amawanga agakulaakulanye kasoma mu nnimi zaago Abachina basoma mu Luchina Abakoleya mu Lukoleya Abajapani mu Lujapani bwegenda abamanda ngetugula galedi oba akabiriti kuliko olulimi lwabwe ni Abazungu batuwambako ennyama ne batuwambako n'obwongo singa Oluganda lwali lusomesebwa kuva wansi abaana baffe balumisa zetera nnyo okusoma obutabo Oluganda lwaki kubanga saalusoma saafuna mukisa gulusoma tulinde now Sheikh Ibrahim yasinga wano wenekakasa mu Luganda ti tuyambeko omusomesa abaana baffe ennimi zaabwe Oluganda balutegeere gajja kuyambibwa nnyo okutegeera ebintu bingi omuntu olulimi lwo bwenyumiririzeemu wabbeeyi nawe nabadde nsoma kintu ekyo nange nalabye nga si kibi bwe mba nkiroluyidde edda abantu bayambalanga kimulowooza edda ki edda ennyo nazze kuno maliba ga nsolo n'ebikoola bayambala basookera ku maliba nakati gakyakulira bakabaka mulaba bagenyumiririzaamu n'abazinyi b'amazini ne bagiisimu gakyakola galeeka n'eŋŋoma n'engalabi kozi n'amataali maliba gakyali gabbeeyi yagenda ekula kati tugakolamu engatto emisipi ensawo n'ebirala naye dda kyabanga kyambalo kinene naye waabangawo amaliba gabika waliwo abambala eddiba eggumu n'abambala obuliba obuki abo baalinga bagagga okufuna eddiba eriweweera teryamalanga gambalibwa buli muntu era eddiba eryo baliwala bakuyita okuwala eddiba okuwala eddiba kyeki nti oluusi bafuna oba munnyo oba ne bafuna evvu ne bawalako obuki obunyamanyama kitegereka
ne ligonda ne libeera soft lyayambalwanga abanene eddiba eppale lye lyavaamu ekigambo empale owange nti njaga ku ddiba eryo eppale oba eggwale eddiba eggwale erifuke mpa eggwale lyange eryo ngenda kulima olaba obwomerevu bw'olulimi okumanya ennono kyekino kyekiva empale zigenda okujja zasanga bambala ki amaliba amawale amaweweevu agandi nabuze yaawe eddiba kyova olabanga eddiba ebifo by'ensonyi abaganda tebayagalanga kuwemula babisabikanga ekifo ky'ensonyi eky'omusajja bakiyitanga magala nti onoonya ki noonya ekiguli amagala eddiba eddiba eggwale kati bw'oba tomanyi ati oyo toyinza kunyumirwa lulimi lwo kati gwe owuli amagala ne mutuma n'abaana magala kakati tesinza kuva mwana magala lwaki kuba magala mutegedde era onoonya sente ezigulira magala eddiba kiriri eggwale eriweweevu kubanga onoogula eddene magala tajja kuyisibwa bulungi aliriko ebikolomola allah temujja kuwulira nnimi zammwe buwoomerefu bwazo ebyo biri mu katabo ka saapolo kaggwa kale oluusi nyumirwa nnyo okusoma obuntu obwo nenga nti abantu baloga balina amagezi mangi naye olulimi lwafa kale tugende mu maaso agamba ekindeetedde ekyo kubuulya kigambo eŋŋo olulimi luganda Ibrahimu si kyekino ekibeeramu ekisooka ku ttooke kati ebirimu munda toyinza kubimanya kunabako ebiwago bimeka naye allaga nti nze ntegeera ebiwago ebinaabaako nga kikyali fi akmamiha kikyali kiki mu ŋŋo yaakyo wama tahmil min untha ate tewali kikyala kyekisitudde bw'aba asobola okumanya ekiri mu ŋŋo asobola okumanya ekiri mu nabaana kubanga nabaana ye ŋŋo y'oluki y'omuntu tuli fenna wala tadau tewali kizaala illa biilmihi nakujjako nga byonna biri wakati mu kumanyako bw'oba n'olubuto ng'olusitudde omukyala naawe omwami ng'olulaba naye nga tomanyi muwala mulenzi muzibe kasiru tobimanyi naye allah agaye nti byonna ebimukwatako ne lunaku lwalifa ne riziki ye byonna bimanya nga kiri ali mu lubuto ne bwe kigwa nkimanya nti kino ozadde namagwata oba muntu oba olubuto olukoze eki olusowoseemu oba lwakisolo oba lwaki byonna nze mba mbimanyi kati ayagala kukutegeeza ki nti irimu yange bw'eba etuuka ku kintu nga kikyali mu siteegi eyo ate butya kati ng'otuuse wano nyinza okuba nga sikutegeera sikumanyi nze asobola okuwa ekyemisana n'ekyeggulo n'otulo nyinza okutakumanya kati bwe mba nkumanyi kiba kitegeeza nti naawe oteeka okukola ki okummanya ontegeere wayauma yunadihim waliwo olunaku lwajja obbayita abakoowole ababuuze aina shurakai baliwa bakanywanyi bemwangattangako kuba abantu okuva edda bakola shiriki bagatta kwani allah ayagala okumanya bamusoke ayagala okumanya bakiwanuka ayagala okumanya bakibuuka kubanga buli muganda abamanyi era mubamanyi be baki wano balinga bakolanga bamalayika bammwe buli muganda aba abamanyi tugenda kuzimba nsiisira yaani yakiwanuka eyaani tugenda kuzimba ya mukasa tugenda kukola tutya mubimanyi njagala mukkirize tomala byamawulire omusajja omusajja gwe bayetedde ennyumba yagambye atya teyeegaanye nze nyina difensi nagula difensi yange jagula amayembe nga tagaguze lwa nsonga ndala defensive naye ate kebyayambye ennyumba butakola ki mulabye abaana da
balina defense omuntu niyekakasa gundi nze nyina defense ewaka nagaleeta defense yawe kati Allah ayagala okumanya empewo zammwe buli kika kirimu empewo siwe kiri kika kye kitalimu mpewo wa genda toyobuuza ejjajja w'empewo zewamu tereepo baasiitereepo zirimu straight line 180 degrees zirimu acute angle obtuse right angle mulimu ebikambo baagala 180 degrees straight line batereeza bika mathematically osanga akakazi akakadde kagamba gwe ekikutawaanya wagaana okutereeza ki nga nako sikatereebi kasonga mugwa olugalo lumu esatu ne zibeera mukko temujja kufuna ssente mujja kumala kukomawo mukutereeza ebiki ebyasoba mugenda kutereeza ki mbwe abalongo ate kyomukisa omubi oyinza n'okuba saalongo nga tobazaalagako Allahu akbar kutibye kulo kwabaddeko abawala n'abalera nga babasengula nga bakuba ku bijjaba bya taata waabwe oba bya jjajja ne baka jjajja mujje mutuyambe subhanallah subhanallah bazuukuse nti oli ayebaze mujje mutuyambe gwe omulamu gwe wasitula mayiti neogiteeka wali okyasobola okuddayo eka bakuba ku ntaana jjajja mujje mutuyambe Allah ayagala olunaku lw'ekiyama mundeetere bamukasa abo abaabatawaanyanga bonna tulabe qaalu bagenda kuddamu bajjajjaffe bana ebintu byobuwangwa bino babituseetingira Ibrahimu simanyi omusinga okumanya ebyobuwangwa naye ebintu ebisinga obungi ebimu saba Allah abitutaase kubanga abantu byabayingira muki mu musaayi era nomala obyogerera awali abasajja abaganda obulungi basituka ne batambula nga tebaagala kutawaana nnyo naawe balaba omusiru la ilaha bantu ebintu byatuyingira nnyo ne mu nnyama era bayinza okukutiisatiisa naawe n'otuuka ku ddala erigamba nti owa si kulwanga ngira ki kasi obabeeramu ennyo ofiira ddala era bannaffe bangi nnyo bafudde mu bintu ebyo kati bino bwoba obisomesa teriyo muganda ayinza kukuwuliriza gani onoonye ebyennono bw'ayogera ekyennono owulyanga Qur'an ekigambo nnono kizitobe waabwe nga Qur'an ke katiba kwega minzaani kiri ku minzaani ya Qur'an ozanyisa gwe ebyennono makulu ozanyisa Qur'an bwaba nno omusiraamu aganda abawala bwe balina ebyabwe be babiyita byabwe bye basandisa byabali obwabwe baganya okukola bali awo batudde bwe basikola zigwa sente zaabwe zigwa nga babasasudde kanti zejjajja esente ezimpita mu ngalo gwoziguzemu ensene era gwoziridde tubadde oyagala zikulidde zikomeyo bazikuddize ziteeke mu banka bulabo bazinaavaayo Allah agambye nti ngenda kusoomooza abantu mbagambe mundeetere balubaale mubateekewa qaalu bajjajja bonna bagenda kuddamu n'abazzukulu adhannaaka tukubuulira kaati adhaani kitegeeza kwazina okwazina kitegeeza kukutegeeza adhannaaka kitegeeza adhaani kitegeeza okutegeeza ebiseera byesola bikoze eki naye katuwana ebiseera by'okubuulira amazima bituuse adhannaaka tukubuulira kaati ma minna tewaliwo muffe abaganda fenna min shahidin asobola kuvaayo ng'omujulizi akakasente ebintu ebyo byaliyo mwali musinza mpewo oli bwakuwa empewo aba akuwadde ki kalwa byali mubireeta muffe tukubuulira amazima obudde butuuse byonna twali ku bufere teryayinza kusoolayo nga mujulizi akakasente gyebiri
nsaba Allah tutaase bannange tufe nga tetusamidde abasiraamu bangi tugenda tubatwala tubaziika la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah naye wallahi nga mubayisa ku masabu nga kigenda kigaba yambi Allah muwadde Jibril wasula wuwe tubuse kati twabategedde saba Allah tumweze kubanga si kyangu okuva ku byannono nga taata waabikkiririzaamu ne maama waabikkiririzaamu gwabiwakanya osanga obuzibu naye nabo tebateredde ate yasomako katabo ka Profesa Stekamwa akayite enkuluze ya Buganda bwe kali Ibrahim kalimu ebyennono n'agamba kizira tekisoboka kutereeza bya Buganda ebyennono oba wakamala kino ono najja oba wakamala kino ali najja n'ofa nga tobijju n'abaana batyo ila yaumil qiyama osomenya ebitabo bwonnono Allah aba akusaasidde n'obusome nnyo kimu ku bibiri obula nnyo oba oviirayo ddala Allah aba akusaasira obula obuvaayo bw'atakusaasira weeyongera n'obula ebayibuli eyo etawanyiza nnyo bano bahamadi basinga okumanya ebayibuli ba Ibrahim naye oluusi tetuwuliriza abamanyi ba bayibuli nga basoomuuza nti leetayo layini emu mu bayibuli we boogerera ekigambo bayibuli so nga mu Qur'ani bubingi bwebu Allah wayogerera ekigambo Qur'ani naye nga mu bayibuli ekigambo bayibuli tekikola ki tekirimu kakati bali Allah aba akusaasidde owona bw'aba takusaasidde tokola ki wano wenfunira obuzibu nina baganda bange bali Bulaaya ebyo baŋŋambye seekankata ti twagala otandika okusomesa ku TV okusasula kwaffe ntera nnyo okusirika nga sinasalawo mangu ne ku leediyo paalo kinene basi kinene naye wayitawo ennaku ne mbakubira ne mbagamba okusomesa sigaanyi naye sijja kusobola ate lwaki kubanga kimu ku bibiri ntera okwogera ku byobufuzi nenjogera ku byobuwangwa kakati nva kuvumirira bakaki lubaale zammwe nalabye ku TV eggulo Abamerika nga bava okulonda Trump abatamwogira nga baasa TV nali simanyi eri Abamerika abasiru leediyo bwekubikiro yasanjase kuyirawa nga Trump ali mu TV oli n'akwata omuggo n'amubba mu TV n'ajaasa wallahi bw'okaagala kayinawa nze ekyo nkata siri mu Amerika naye sikikola totuukaawo mu busiru eddala ly'obusiru ddene nye niwo mulimu abasiru n'abaddugavu nga tubasiiga essimu ekubikidde ne taata waafudde okutta ejjinja ogyasizza olwa amaze bali abalalu batuufu nnyo abalalu babatuufu wallahi bakoze ebintu ne mu Afrika bitutekyakola sikakasobola omuntu ayinza kwasa simu olwokuba ebisenyina kati baganda bali ne bagaba bannange omuganda wenna ayogera ku bikontana n'Obuganda ajja kunkyawa ow'ebyobufuzi ajja kunnondoola nga ndaba osirise badde njagala mbeera eno emityana gye nsobola okugamba Hamadi nti essabo likole ki naye oluusi ssebo nnumba Mmengo
emityana mukba naye kampala oyinza obutamukba tivi bajja zikola ki mulimu abategera ng'abamerika baka twafunye ekizampo y'abajjega beeri alabamu nkata yavumirira ab'emmengo n'ayasa tivi alhamdulillah ne baŋŋa nti kati bitujja kusasula aba tivi bajja emityana awa twesitya nnyo odimu bange agiisa akayizo kati siwe kiri ne baga alhamdulillah Bahaji kale bagala bakitubebaza mu ekyo ebabikola lwakwagala si lwa butayagala naye ate opima ekintu ku minzaani kizitowa kitya kubaana wano gwensomesa mmanyi mulimu bambega ba gavumenti si bwe kiri bambega muyinza okukola ku muli tusoma nammwe kolaki naye embega yamwe simbi kubanga tenda kuyisa bubi kugendera Allah agambye nti bagenda kubinoonya Allah bagenda mubuulira amazima nti wallahi tewali muffe n'omu asobola kwesowolayo obudde butuuse n'abamujulizi nti bye twasinza byalina omusingi ye kale katukkirize nti mukasa gyali mutabani we bamaze omumukwata n'emmundu ali ku poliisi naagamba nti taata wange ye Haji Ishaaka ebikwatagana emmundu yange abimanyi mumuyite ogenda ogenda newankubadde wagira bakulumu kaakati Allah yabaagala bamukasa muddemu mukube engoma bajje sewaswaka z'abaana sewaswa bane mukube nnyo bajje luli bajjanga basobola okunya mukasa musiru to that extent taso era Allah agamba wadalla anhum bigenda kubabulako ma kanu yad'una min qabl ebyo bye baali bayita olubereberye nga bijja wallahi wantu bigenda kubijja omwana bamuyita n'afaliko okwecangira mu ddiiro bwati ogera okola bonna abasahaba batandise okutula jajja salamu aleikum yali bumaali salamu aleikum alaikum lwaki musaala yali jjajja oba shaitaani zezituzanyira kuki ku bwongo shaitaani ekubaza oluvannyuma ate neeseka kamathali shaitaan idh qala lil insan kufur falamma kafara qala inni bari'un minka shaitan tukimanyi butaleevu nti amaanyi gyekaliaga shaitan alama ahadi ilaikum ya bani adama alla tabudu shaitan innahu lakum nimuddira akaana akato ka myaka 7 nemukayita jjajja nga bakayita jjajja benkana Haji Ishaaka nyetandika otuzanyira ku bwongo era nako nekagaba omutampita jjajja sijja kujja jjajja jangu mumale kumpa kino shaitani netuzanyisa bwetu kasi ogiganza Allah yagamba waqayyadna lahum qurana wazayanu lahum tubasetingira sitaani ayo twagira Allah agambye nti wadhannu ma lahum min mahis wadhannu bagenda kukakasa dhanna kitegeeza kulowooza naye wano endowooza kukakasa nga bimaze okubabula tebikyajja bye baayitanga shaitaani zidduze tezikyasobola kujja wali Allah wadhannu bagenda kukakasa ma lahum min mahis tebakyalina buddukiro obudde bubaddugaidde Allah abafunzizza tebakyasobola kumuva muki mutaano twawaba basiraamu saba Allah atunyweza naye buli lwekulubeeseza ku sitaani ne mutana z'omukago zikukozesa nga gwolowooza nti bajjajjawo be bakola ki bebakozesa bw'ozeegaana alhamdulillah aya yagambye nti bw'olaba nga akaseerezi ka sitaani kaagala okukola ki
okuska fasta'in billah innahu huwa as-sami'ul Allah wewe okomeri Allah nti ntaasa basengawo bayinza okujja bate bitala nnyo okubeerawo mu kiseera ky'omuntu ng'awasizza omukazi takola ki tazaala awo nolaba obuzibu omwana yawasizza ejjo naye omugole bamuzaayo awo nebeetala okukakkananga naawe omugole wo omwagala nesente zo zitaddemu ngaawagali kasabazeka tebaliiwo jajja mutwali temuntwala naabe babatwala kuwamala eyo tebatule batala apasi nimbi wali ekinazo wangudde buli qul bagambe araitum njagala mumbuulire in kana min indillah ddala singa qur'an eno yava eri allah okay allah atugambye la yasamu asama kitegeeza okukoowa basoma juzi kwa malaika abali wa allah la yasamun tebakoowa nga bategeeza la yasamu linsanu omuntu tasobola koowa min duai lkhairi kwesabira ki birungi buli lunaku ayagala kusaba birungi rabbana atina ya hasanata fil akhirati hasanata tayagala kufa naye asaba jana ate jana tuyinza gipulira wano yeeri omuntu ayagala takoowa kusaba sente azaagala obulamu obulungi abwagala omukazi obulungi amwagala abaana abalungi abagala ennyama ajaagala mukene tayagala tata omuntu ayagala nnyo min duai lkhair tasobola koowa kusaba ki naye nga ate allah byali yakola ebintu bimeka ekirungi naki waliwo yali yesabidde ekibi sabwaka kuno ndwale omuntu mukusaba asaba birungi naye olwokubeera nti walina okubaawo ebirungi n'ekibi ekibi kyo kijja lwaki lwakugera kwa allah naye tekiri mu ddwaazo naye ngaolina okifuna waliyo ebibokisi byebibi byotannasumulula nako biri eyo nga bipya allah agabe omuntu tasobola kukoowa kusaba kirungi omukazi oyagala mulungi ne banno abavubuka batawasangako n'atawaana n'okunoonyaga nti sinnamulaba obange tannazaalibwa ndowooza we somaliya bwagenda okuwasa agwa ku mudinka nomugamba nti awaaye kadari ya allah kasita ayina sente abaana olwaleero olwa sente abaana abavubuka bawasizza ebikazi ebiki nomugamba nti omukazi omutwala wano tiina sente batugamba nti awasibwa lwabina ne sente zaalimu awasizza waliwo omuvubuka yawasa omuzungu wa myaka nga 8 oba 5 mwana muto oyo yali awasizza ddala yawasaki agenze kukola n'okuwasa kwalera abakazi allah atuleetedde ekigezo abakazi batufuuke mu mawulire ennaku zino mulimu omukyala erinnya lyerabidde mumumanyimu yagambye bba bayawukanye nebba amwinamu abaana aba ekooti oba ekooti za uganda zakula zityawo ekooti yagambye omusajja mwawukanye nti twawukanye buli wiiki ojja musasulanga emitwalo emeka 5 emitwalo amaka buli wiiki omwezi ziba sente meka akola mu ofiisi lwaki omusajja oyo tatta mukazi oyo lwaki tamutta amumezeeko eddembe talina ddembe mu nsi olaba ne sente neewolewewula miliyoni 2 nezikaluubirira naye olina okumuwanga obwana bumeka kyokka amala okuva ewanka tajanobye nga buli wiiki bamuwa emitwalo egyo afumbirwe waabudu azaaleyo 2 naye bamutema 5 abakazi bafudde bizinesi maaso awo bagenda abakazi babadde tebattiwa nga musajja gwewulira yattiddwa naye oyo bw'omutta ya rabbi owulira ngaowewedde oba owewedde obyaza amaanyi basiraamu emitwalo 5 buli wiiki buli lwojja okusala ku jjuma ng'ojja ne sente z'okusa enjuba zitutte ebibanja babitututteko tebereza omanyi waba okirengera
tekikuluma naye ekisembeze kibeere ku mwana wo bakugwe nti omukazi ava gyavudde eri ew'omusajja omulala naanona buli wiiki anona ataano oba wakula sente fe olaba wano twakayanira mutwalo gwa ttaka gwa mwaka mulamba abasiraamu ne bamyuka basiraamu obwo butemu bwennyini oba obuleese mu ggwanga tewali bwenkanya abakazi bagenda gifuula bizinesi ajja kuzaayo babiri awo yaliteekawo n'ensonga ezibawukanya then ate agenda ewa ibula agenda ewa gundi anaagenda okufa ng'alina obugagga bwenkanawo abasajja bajja kutuuka okutta abantu olwo omusajja anyigiriziddwa nnyo tayinaako waliyo ekibiina ky'abalooya ekyabasajja nga fida y'abakazi abasajja batusa okwekalakaasa ebyo byabufuzi kamubeeko sente naye omuntu takuwa kusaba kirungi buli kirungi okikola ki ne bw'oyingira akatale nosanga ennyaanya ne bagamba zino sikulaapu zino namu oyagala nnungi eno ennyama eyasuzeewo eno mpya era oyagala ki zino ensenene zasuzeewo zino mpya oyagala ki abantu baagala bityo okugjako engoye kati olw'obuwaze tugula nkadde naye ebisigadde twagala biki birungi naye olw'okuba nti ebibi birina okubeerawo wa immassahu sharru naye allah singa akutuusaako akaki akabi fayakuuswa kuweeramu ddala essuubi n'omusanga ng'aweddemu kanuuto aweereddemu ddala takyalina ssuubi liddayo kutereera olwano omusajja yagenda yatunda amaka ge n'agenda ekampala muvubuka wamu n'akola ne bagaggawala ne munne mu kikuubo nga beesigaŋŋana sijja kumwogera mu mumanyi ono n'agenda asuubula ekenya ano n'aleeta ono n'asuubula ekenya naye nga oli munne enniyaye yakola ki yamulaga obwesiga obusembayo naye ekintu bwe kyawera bwe yagenda teyakola ki seruganda yakomawo emityana najja ŋŋamba seeka nga tute njagala kukuwa nampitiramu mubizibu nagenda okulanga edduba gye ŋŋenda okugira negizikola ki yaggwabamu essuubi ne mugana naye waategedde nti zokukako ekiro osaale olaganaga ebyo byonna nabikola okumaya yali mugambo yagamba nasaaliranga nawe ku kifugi wali nenga katono ngenda mugamba kyava ne muganda nga wootuuse nangandi kati ndooza mukitegedde waliwo ebirema oyali alagawo eyewerera nze size namu muwa bwimagezi ne mugaye edduwa munnange gyengenda okukulombera zuukakosaide bye nabikola katayagalayo edduwa eri special ne mugamba ndi butuufu sigirina wabula nyiikira kusagala nti ebyo byagaana naye mukitegeera okuba leero baseeka tiwaliwo ebigaana oyo era alagawa bwobaggo olaba alagawa omubi obumutuuseeko karuutun yausu byombi bitegeeza kugwamu essuubi omuwarabu bwagatta ebigambo ebibiri nga bitegeeza kimu aba ategeeza nti aweereddemu ki takyalina ssuubi omuntu aterebuka mangu akabi olumugwako n'aga nti wali omukyala juzi yafiirwa mu nzukulu n'aga nti katonda okinkoze singa otutte mu nze naye aweza singa otutte mu nze bwe yeekoona abuuka kati ekizibu ekitutuukako abantu amaanyi gakola ki oluusi ne twogera n'ebikola ki mukyalo omu yafiirwa omwana nabbi n'amusisinkana n'abaako kyamugamba omukyala n'agamba olabe tekituuseku ku ssebo naye mwabbi bwamala okugenda bamubuuza nti wogambye ekigambo okutegedde nti anti ye mukulu n'agamba naye mukulusaga omusozi we n'agamba nti wali mutawaana asaburu inda sadamatul ula embeera y'obugumiikiriza ogifuna waakafuna ekiki ndowooza mumanyiiko aba y'abaganda omuntu ng'afiiriddwa agamba nti yababbi nkubye omuggo gwamu goyinza okusobola noyogera ebiyitira n'olabanga nti ngenda kubeerawo ntya yenze gundi kaka allah aga nti akabi bwe katuuka ku muntu ayenjebuka naggwamu n'essuubi nti taliddayo kukola ki oyo abadde ate nze bansabisa wano bwe baba bajja nga bajja
bajja bakaaba bagenda okutuuka mu ddiiro nabo mu ddiiro ne baweereza n'abeero ne baweereza netubaka ne zikwatagana bonna ne bakuba omulango omunene bagenda okusirika ogenda okuwulira siratanno bweyengula bwati ajja bampe ku buujo eyabadde akaaba nga aweddemu essuubi takyasuubira ne mu nsi kalungi omusanga ku kikopo kya buuti ye muntu akabi bwe kamugwako kusaawe yayiika yenna naggwamu essuubi so nga ate buli kaseera ayagala kirungi naye enkola ya allah waliwo ebibi waliwo naki ekibi bwe kijja bagamba wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.